tasobola kukola kintu ng'ekyo kye bamuteekako badde mmusaba anyambe amusumulula aveeyo ansegere yatanyiza kukola kintu ekityo badde nsaba sipiika Anita Mwonga nyamba mutuseeko obubaka nekyo nekimbadde mmusaba bonna bonna bazadde ansumululira segirinya aveeyo kubanga ye mwana gwe nasigaza bwenti yamunyamba ate ndi mulwadde ekibumba mbadde nsaba bansumbula segirinya aveeyo bamuwobeiro nange mbeere nga mmulabako mbadde nsaba pulezidenti Museveni kubanga pulezidenti munnaye namwoge musabdi mbadde nkusaba segirinya onsumulule nanfukamiddeko bigere byange bino mwenna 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 ababaka mbadde nsaba muntere yakabega omukulu wapaliamenti musadde nsaba akunda naye atere yakabega namabire pulezidenti asumulule segirinya kubanga ye mwana asijanjaba ate ndi mulwadde bwa kibumba anyambe kuba taata w'abaana yamba abaana bange ndikubiza bulu tujakuyimirira wamu nawe ono agenda kutegeeza sipiika abannamawulire bali wano. It is the final channel, be in the know. Nga bulijjo tubeera tuyingirawo ne updates ez'enjawulo kuva mu ggwanga Uganda n'emirirwano. Nagamba proximity of the story y'emirirwano. Naku olwaleero mwezi gwa kubiri, kyoyinza okuyita 02 ennaku z'omwezi 22 ate era omwaka 2022 kitegeeza ebbiri ze zisinga okubeera mu ddeeti y'olwaleero era kino kibeerawo omulundi gumu tekiriddamu kubeerawo mu mwaka 2022. Anyway, katusongere wano e Kampala amawulire agatambula essaawa eno nga mwana mulenzi Solomon Kampala yekennyini. Solomon Kampala abantu baagudde dda mu katego aka mukulu Honorable Muhammad Nsereko. Jukira Muhammad Nsereko alina etteeka lyagoba erya social media nti liyambeko okuprotectinga abaana, okuvuma abantu biki, era nga fine erimu oba penalty ezirimu esinga okuba ez'amaanyi za myaka 10. Bamubuuza nga mwana ki, oyo gwe batulugunya gw'oyagala oprotectinga, of course tewaliwo mwana mu ekyo kiseera era yatamwattamwanga tamanyi mwana ki. Naye kati olabanga kati Solomon Kampala akozeseddwa nga ttuulu abamafia baayingiddewo nze ne bagamba katuwe etteeka lino value, ne babeera nga bateekawo ekiboozi, yagobeddwa lwa njaga. Era olaba sites zonna Solomon Kampala ali tortured kaŋŋambe. Simanyi iyo somero ligoba mwana neri disclosing ekimugobesezza. Naye nga buno bwonna obuzibu bwava katambi kali aka David Beckham ke yabasindikira ku birthday ya Solomon ne Sharon ndowooza. Akatambi ako nakabateerako wano ku The Final Channel. Kati okuva olwo speculations ne zitandika, omwana alina kuba ku somero, omwana yagobeddwa, omwana bamukutte n'enjaga, omwana bikibiki, omwana talina kuba ku simaaka, kwegamba omwana afuuse omwana, buli omu adiscussing omwana. Naye era nga bulijjo famire ya Bobi Wine yo esirika busirisi ebintu ng'ebyo n'ebimma amazzi. Naye nze wendabidde ensobi weekoleddwa, tuyinza okuba oba muyinza okuba mwena mwena ba social media users mugudde mu katego ka Muhammad Nsereko kayabadde ayagala. Era kati eno genda muwa kikoozi nene nnyo okubeera nga bakyusa mu tteeka lino basobole okutalingira abaana. Solomon si gwe mulundi ogusoose, mujjukira be baabafulumyaka awo nga tugenda mu kulonda, ne balaga baalinnya ennyonyi gundi, bayise ku kisaawe entebe, baagenze mu nsi bw'eti, kwegamba puresha eyo ebateebwako tebateerwako lwakuba baana, tebateerwako lwakuba ki, ebateerwako lwakuba taata waabwe oba famire yaabwe oba Bobi Wine yennyini politikale nga baagala okumu damaginga nga bagamba ono yaagala oba pulezidenti w'eggwanga omwana we nga yamulemeredde. Era ye puresha eyo gy'oyinza okuba ng'olaba. Naye kye njagala okugamba Bannayuganda, Solomon Kampala oba ali waka ku nsonga ki, oba saspe, oba yabadde mulwadde, oba ki? Bobi Wine tawagirwa lw'abaana be. Bobi Wine awagirwa lwa bizibu abantu bye balowooza nti gavumenti ebiremeddwa okubikola. Kati nga okuteekawo diversion eno okugiteeka ku Solomon Kampala, Solomon Kampala ebadawa mugobye kale tugambe yanywedde enjaga n'agobwa ku ssomero, gwewo wafunye emmere? Mu ddwaliro wasanze yeddagala
kuba okuchachancha kuba dao nga kwa amani katugambe nti familia ya Bobi Wine elimu ebizibu bya Solomon Kampala gwe ebizibu byo ewaka bisolovingidwa kitegeera engudo kwoyita ebinya biweddeko kuba ndabyeyo side ejaganye nnyonge gamba Bobi Wine kati wa president abukola atya omusolo gwe bakusaba gukendeddeko. It's just a thought. Simanyi lwachi Solomon Kampala afuse ekizibu ky'abana Uganda. Eh hey, ne ansire mnaye ba munyugunya muko kwegamba kastaffe tunavayo ne tuyingira mbyo bufuzi akatego ko kutulanyisa abana baffe. Ndabye yo omukulu abadde agamba mbadde muyeya ani ono tiyeri ndiyeta funanga ku mujozi nti kati mulabye ne Solomon. Ndoza twandi badde bakulu okusinga kaawo fena abakozesa social media obutakwa mu butego buno titubereko bakulu okusingako okubeeranga tusobola separatinga abazadde ku baana kuba omwana omwana osobola okumuzaala naye tosobola kudetermininga nnyo kikyana abeera wadde osobola okugayidinga naye tosobola kudetermininga ye Katonda kikyamutegekedde okubeera nze kyenyinza okugamba ekyo Tamale Junior avudeo na akola live na alangira abanaku obutaba na byakola okuddawo okubeera nga muyeeya okuddawo okubanga naye mumuli bubi nnyo n'abagamba ye omwaka guno yakoowa okumanyirwa mumanyire bali ba Solomon abanywa enjaga mumanyire bali aba bakampala ye yakooyedde ddala abaavu takyabeeguya naye sewo junior sewo yatabuse oluvannyuma lw'omukulu ani sendi okumugamba nti Junior ali mu kifo ekyo abalage ku appointment later kyamunyiziza nnyo temulina lukusa kumusaba appointment later era takolera mmwe bannayuganda ebyo bya Junior ndowooza ne Solomon Kampala mukole enkola yemu Solomon Kampala oba yagobeddwa oba teyagobeddwa oba ki kyonna kyekiri tekisolovinga bizibu Bobi Wine byagamba biriwo era sinalabayo bizibu biweddewo ndiro kuba Solomon Kampala tali kusomero. Kimanyi bangi muli eyo mwalebwa n'okuzza abaana ku somero kati nono agobeddwa ababo we bamugobyawo ne bagendayo. Olumu ebintu ebimu tubifuula ebyensonga ng'ate si byansonga. Kyensuubira St. Mary's College Kisubi. Essomero eryo lyamaanyi nnyo libadde ebbanga ddene nnyo libadde n'abaana ab'effujjo bangi nnyo. Sisuubira nti Solomon yasingayo effujjo. Mujukira alina yituone yatanga abantu teyava ku somero eryo lyennyini somero ly'amaanyi naye omuntu w'effujjo ye aba wafujjo ow'effujjo aba wafujjo ate sisuubira somero ku disclosinga bintu nga bino nti omwana tumuwadde suspe lwakino ne kino ng'ani ayo babuuzizza just bataddewo ekibooziboozaawo kyekitambula kati ku social media kifudde buli omu okubeera ng'ebizibu bya Uganda bitudde ku Solomon singa atereera n'ozaawo ng'ebizibu bitereera anna Uganda tetulina byakkola naye enewe kyekyo kyemmanyi amazima matuufu gajja kumala gaveeyo tutegeere ddala ki ekituufu ekyabaddewo ate era omuntu waabanga yagobeddwa mu ssomero suspension sigwe gusoose naffe baatugobanga ku ssomero era obanga wasoma ne batakuwa ku suspe oli wa mukisa nange ndi wa mukisa nafunako suspe 3 naye ate era sire bubi nnyo nti suspe zampisa bubi nnyo suspe tezampisa bubi nnyo it is part of life nina wano omukugu sheekaali ategeera nnyo ebyenjigiriza ategeera ebintu bingi nnyo n'ebyagundi abitegeere ebyanuwagi byonna aba abitegeere angambi ateeka singa njaga tebasobola kuwa wiki si bbiri ebeera indefinite suspension tebamanyi oba olidda kati Solomon oba mugamba bamuwadde suspe ya wiki si bbiri ng'ate byanjaga then kati awo tetutegeera mateeka gasomero kye gakola naye mu Uganda olaba bagamba n'olubuto asome ekyo kyo minisita yavaayo kati Sara akuba ye yaba mbuto bosi baana abaafuna embuto mu lockdown awo ne baddayo ne basoma anyway katuve waawo katweyongere Donizera ebya Donizera tebinaba kutegeerekeka bulungi waliwo amawulire agagamba baba Donizera teyafa nti ali mu koma era ne wabeerawo obufaananyi obutambula nga bulaga nti omusajja ali mu koma
Nabelao amawira agalaga okuva ku page ya Donizera ngagamba kati waiti de dala wiki namba oluvanyima lw'okubiranga wafa bawangi. Era tutegere denti ba Donizera ali captain wa nyonyi sebu. Hii yali musirikale nga captain wa nyonyi maje ga America sebu. Kemulaba Donizera kujoga. Kati noza mutegede wachi Donizera wa amanyi. Musajja ali captain. Echa yafa obate yafa enkaba ya Donizera buli omuya jikuba mwe bituli nga agamba nayo mukuru nga akabira ku live wa kusoloza amabugo. Anyway, ndoza sire queen oba sire jeje oba sire mami aline enkaba ebera yeyeka. Ebera yeyeka kati ndoza tujja kumala tutegere titufu obadala omusajja yafa oba omusajja ali mukoma. Donizera yagamba bawe yafa. Ba social media inrozi bagamba omusajja ali mukoma. Kati gutwala gwamanyi gwamanyi neenza amawulire nga kuwadde woba olina obujulizi obusinga kaawo osooge nawo mu comment section n'otulaga nti munnaye omusajja gyali oba omusajja yafa. Onaku olwaleero onaku lwajjo nabadde amawulire nti n'omukulu Malemabirizi yabadde akwatiddwa ekyambogo. Onaku olwaleero era ya Ssemakadde abadde mu kkooti ng'awolereza Mabirizi naye bannaye n'ekitongole ekiramuzi kifunye ebizibu. Ssemakadde yaolereza Mabirizi bonna balooya bafujjo wadde ate oli yalemwa okufuna practicing letter tuvulaba Ssemakadde yamuolereza ebyo bino. Sinaba kutegeera waje bigweredde oba Malemabirizi ava mu kkomera oba tujja kubifuna njja kubambi bawo olunaku olw'enkya naye wenkoledde eggulire lino nga sinaba kumanyira ddala kiri ku ground kituufu naye nga just embeera nga bwebadde nga Ssemakadde awoza ye looya yekka rasita looya atuweesa ekitiibwa ffe abarasita nga nange rasita generalist kati rasita looya tugenda kufunayo rasita president kwegamba ebintu bijja kutambula tube nga abali e Jamaica ng'ebintu bino bitambulira ddala bulungi nnyo. Anyway, mu kweyongerayo General Muhoozi Kainerugaba agambye abamuyita tweeting general obalo general akyasinze okubeera nga ye wa social media ekyo bakyogeza nugu olw'okuba nti atrendinga nnyo ennaku zino bwe yali omuto nga musirifu nnyo ate era baamunenyanga obutoogera ate kati waayogedde bagamba akisusizza yagambye ekyo kyonna ebeera nugu abannayuganda bamulinamu essuubi ddene nnyo okubeera pulezidenti waabwe y'ensonga lwaki bamuvuma ku Twitter bamuvuma buli wamu kuba balaba bakwatibwa ensaalwa abannayuganda bamwagala nnyo. Ko mwana okay general bakwagala nnyo tuyitireke nakasero ng'otambuza bigere nga tulina ba bodyguard bo tutegeere oba ddala abannayuganda bakwagala nnyo oba yitake wakisekka oba mu kibuga Kampala ng'otambula awo abannayuganda bakulaga omukwano. Lwaki abannayuganda baba bakwagala nnyo ate otambula ne ba bodyguard bo ne bakanyama? Ebyo byonna bya social media naye nga ye General Muhoozi Kainerugaba agamba ekimuwalanya ku Twitter oba ku social media kuno mukwano gw'abannayuganda mungi gwe bamuwa ate mwabe nugu ne mutagumulaga. Simanyi gw'oba oli eyo nga ddala omukwano gukubuganye komenti giteeke waawo ogambe munnaye General tukwagala nnyo tujja kuzisoma awo era naye oba tomwagala osobola okuteekawo nayo n'ogamba ensonga yo naffe ne tugiwulira naye nga nze nkibateereddewo. Nga tweyongerayo tuli mu layini za byabufuzi omukulu Nabbanja Nabbanja minister prime minister Nabbanja ku mulundi guli yatula wakati mu luguudo n'agenda ku Zoom meeting olunaku olwaleero abasabulidde dansi n'agamba yono Nabbanja. Nabbanja anyumiddwa obwa prime minister nyabula bwabunyumiddwa bannaayi era president Museveni tokolanga reshuffle n'okasuka omukyala Nabbanja kubanga ye yategeerera ddala ekifo kino ekya prime minister era kankweka video kano nga Nabbanja yeekoonera ku dansi endombolo ya solo Nabbanja wuyo. Anyway, nyongera wongezi kujukiza nta mawega nga kutusibwa ko Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate business mu gwanga Uganda gowe naye agala poloti poloti zaabwe nyingi nnyo Holima Road Bombo Road Kampala Metropolitan Area okwetoloola ekibuga Kampala obosobola okufuna poloti yo
atano kuchikumi. Hoima road baina poloti etanikila kumilioni munana. Okunda kukuminesa tu wali estate yo joinzo kufunako. Guwe sente ntono. Kwa kumilioni munana. Kukutuka kukuminesa tu estate yo weri. Nobirango soro kwefunira kupoloti. Baina chua rakod motunuza esimu yo. Nobirango soro kuweranga dala. Omanya details ezisinga kwa nozem kuwade. Atela nechilala. E numbers esimu oziraba. Bakubile kwa bengo soro kumanye bisingao. Basa angiba Kapa Road Mabiriz level 7. Wamune nasa na kumasto opportunity bank building level 2. Wajio kubasa angao. Abanafa aba Home Connect Properties Uganda Limited. Baka full real estate business Mugwanga Uganda. Nengu gamba antio mufilika. Okutegi ranti dalo sadya kudde. Obwa omukazi akolachi. Okaza kudde. Obwa ufuso omuchara. Yonino kubila una neo wantwe bagamba antio wa mwami gundi yao. Yegenda kwa mkonekti, baje kwa bakuyamba kwa real estate business. Netabula ni manafe, Jolin Club, Chireka, restaurant and bar. Bara mpya nyo, restaurant area mpya nyo, wena bafi de pate, wedding meeting, weyagala kulia kuchenyanji, weyagala kulia kuchipsi, Chireka o, Jolin restaurant and bar, Chireka, genda o bengo solo kwa wakira manafe, abo, restaurant yeyo, ebenga nawe, alikuru Gudoro, Ginger Road, Kampala Road kisinzira just biroshe rao wansao ujio kufuna Jolink restaurant and bar obengwa mutrufu we misayo echo kulia sija suka wano nakorwa leo nyongera bongezi kujukiza anti commentinga comment chikulu nyo ku story jijiamba ko kutambula like teka ko dislike teka ko gwo bulicho ulide ku story mpa feedback ayo njaji twala positively okusinzira bono ba ojimpadde ntegere wawe nino kutereza wawe nino kuongera amanyi wawe nino okuchusamu wano kuda final channel. It is a final channel. Be in the know. I'm Zanero and I sign out.